Uganda Radio Podcast ngabuli Joe Martin Muganzi nga tutambuza akatabo kaffe Paulo Kirimuttu tugingidde omutwe ogusembayo ogugamba nti Kirimuttu kimanyibwa nnyinikyo ekimutwe guno tugwawuddemu obutundu bubiri kuba muwanvu wanvu muuko naye nga tugenze okumaliriza wali omutwe gwaffe nga Paulo oba omutwe gwe twavuddemu wali emabega ogwakatayira nga Paulo kwegamba asigadde bw'omu asigadde yekka katika tulaba ate omuwandiisi wajja atutwala. Kirimuttu kimanyibwa nnyinikyo. Paulo aba akirira bw'ati alyoka atandike akatalatala akamutuuse ewaabwe we yasanga abakyala babiri. Olwo ettuntu lyali lisse. Abakyala abo baali bagenda mugga. Okuva eno yonna ku dduuka Paulo yatambula mukungujjo ng'akutesa omutwe. Era abakyala yabayikangira kumpi. Nabo baamwekanga bwekansi kumanga baali ku mboozi. Kyeyava abalamusa nti musibye mutya nno bannyabo. Kyokka teyabatunuulira. Era nabo tebaasooka kumwetegereza. Naye bw'amala okubayitako ne batunula emabega. Mu butali bugenderevu naye n'atunulayo. Nnyabo. Ekisiraani kino ani akireese ku kyalo kyaffe? Bannange ekisajja tekifange era ng'omuntu alabye. Omukyala omulala kyava addamu nti, y'ani oyo? Colin, gwe tokimanyi kino ekisajja ekirogo ate ekite mu kizzukulu kya kaawonawo? Yii maama, nga bakyogerako nnyo mu mawulire. Komonent, vaawo ky'ogamba nti ono atuyisizza ye Paulo? Ng'afunyefunye. Oba olimba. Paulo mulenzi wansi yonna yandibadde na mu motoka. Omanyi nze kamwa kwogera Paulo yankwanako. Olwo nno nga yakava ebuzungu waabwe. Naffe twaliwo munnange. Ye yanzijja ne mu ssomero era yali akyayongera okulombojjera munne eby'emabega oli n'amusala ekirimi nti oyo musajja bw'atyo. Omanyi nze nnali muyita kizibwe naye bwe nagenda ku nnaku zange eyo ku kibuga n'ankwana omanyi yeetaggwa kukwana. Bwe namugaana yafuuka mpalana. Ye ggwe emisango tewagiwulira gye namuwawaabira mu kika? Omanyi baamuguba ne mu kika. Bwe yava nno ku ebyo yadda mu kutomeza abantu mu motoka. Ye munno nno oyo? Abakyala bano bombi omu ye nambalirwa omulala Perusi. Nambalirwa ne Perusi kikazi ki? Baagenda okumalayo emboozi yaabwe nga n'okutuuka batuuse ku luzzi. Mu butuufu nambalirwa olwategeera nti omuntu gwe baayiseeko ye Paulo teyaddayo kuwuliriza Perusi bye yayogeranga wabula yamalanga gakkiriza. Yali yeesunga bwesunze okusisinkanako mukwano gwe ow'edda ono anti bajjajja baalugira nti omwana w'omutaka. Era olwamala okusena amazzi ne munne teyamulinda n'asaawula engere. Perusi yakandanga kumulagiriza ng'alinga omwokyeko omuliro. Olwatuuka eka kyazira ku sansowa wansi nga nambalirwa yeerongoosaako okutemya n'okuzibula ng'ali ku lugendo okugenda ku kibanja kyangulikaawo nawo gye yateebereza nti Paulo gye yali agenze era teyali mukyamu. Kyokka bw'aba atuuka awaka bw'ati n'asooka atya okukyama. Okusooka agaali amaka gaali gaafuuka dda matongo. Era okujjawo akasiisira ka Matyansi akaali ebusukka kkubo awo wonna yali nsiko njereere. Ennyumba yangulikaawo nawo nayo yali mu nsiko. Ng'oggyeeko ekyo nambalirwa yali takakasa nti Paulo yali akyamujjukira. Oluvannyuma lwa byonna yeevaamu ng'enkoko emira ensanafu n'ayita nti abeeno. Paulo yali aserengese manga mu mwanyi ku malaalo ga kitaawe ne bajjajjaabe. Yasooka kwekanga ng'alowooza nti emizimu gye giyita naye agenda okwetegereza nga ddoboozi lya muntu. Kyeyava ayitaba era n'akwata ekkubo okuddayo eka. Kyokka nga yeewuunya ani ayita abantu mu kifulukwa. Olwo yali awanudde ne paapaali yaliisa akamuli era yagenda alya ng'eno bw'afuwa n'oluwa. Omuntu w'ayise aleme kutya nnyo. Naye bw'aba atuuka bw'ati emmanju gye yakuba amaaso nga ku muntu ono ddala. Ye teyasooka kumutegeera era yamala akaseera ng'amugeza amaaso. Amaaso gaali gamumanyi naye ng'enfaanana nambalirwa yali naye kyali kiyinzika kitya?
Bombi baalwawo nga basiriikiridde, naye oluvannyuma ate bombi nga balinga abaduumire, omu n'ayita munne nti, "Ssaalongo wange," n'oli n'amuyita nti, "Nambalirwa." Obutakulimbe Paapaali Pawulo gye yali suula tewali yamanyaayo, n'adduka ne Nambalirwa n'adduka ne basisinkana ku lusebenju ne bagwangana mu bifuba. Era mu kifo ky'okubuuzaganya, Nambalirwa yaddamu kukaaba. Ezziga ly'ekisajja liva wala naye Pawulo yagenda okuwulira nga naye ayunguka ebiyengeyenge. Kyava atunula ebbali. Bwe yatemya amaziga ne gakulukuta, n'agasangula n'engalo ze n'afeesa. Kyava abuuza Nambalirwa nti, "Ndaba kuwaani, okyali Nambalirwa?" Omuwala ekibuuzo ekyo yakiraba nga eky'obusirusiru era yamala gakyaddiramu nti, "Olabye enkyuse nnyo? Weewaawo, ekyalo kinkutudde naye nga nze Nambalirwa." Pawulo yasekera mu kikonde, kyava amubuuza nti, "Watuuse otya ewaffe eno? Nkumanyidde eri. Ye bannange, otegedde otya nti nzize? Nandi ki obadde onoonya muntu mulala?" Ko Nambalirwa nti, "Nyabo, nze nina amaaso siringa gwe atalaba." Emboozi yeeyongera okugwa amakerenda. Nambalirwa n'ategeeza Pawulo nga bwe yaakamala kuwa bino ga emyaka 3 miramba era ng'abeera wa taata w'omuto. Era olwo Pawulo ne Nambalirwa baali batudde awo ku lubengo olwali mu luggya. Bwe waayita akaseera, Nambalirwa n'asiibula nti, "Munnange ka ŋŋende, taata talwa kubuuza nga tandaba." Teefera olubuto, taata wa Nambalirwa omuto baali bamanyiganye nnyo ne Pawulo kubanga buli lubuto lwe yamusisinkananga ng'amuyita mutabani. Ne mu kugenda e Bulaaya, lubuto yeegattira wamu ne Bazibumbira ne bawerekera ku Pawulo okumutuusa entebe ku kisaawe ky'ennyonyi. Awo nno Pawulo we yategeerera nti lubuto taata wa Nambalirwa, nti era omuwala gy'abeera ennaku zino, yamanya nti kisalidde mu ntamu. Bwe yali asibula Nambalirwa, Pawulo yamubuuza oba ayinza okugenda okumulabako enkeera. Ko Nambalirwa nti, "Ewaffe tetugoba bagenyi." Ate munnange Pawulo yandibadde ayagala wambazzi. Ku olwo Pawulo yasula wa Matyansi. Matyansi ye yali mulirwana w'omuddembo ow'ekifulukwa kya Bazibumbira, taata wa Pawulo. Akayumba ka Matyansi kaali kasubi nga ka kisuuwa. Tekaali mu kisenge, mwalimu ebitanda ebisite bibiri ate nga biriraanaganye. Wansi w'ekimu ku bitanda bino yaliyo enkoko emaamidde. Ennyumba yalimu obulolo bungi, kyokka Matyansi yali akumye ekyoto okugoba obulolo buno. Matyansi Pawulo yamwalirawo ekitengetenge, ekitentegere, kyokka kye yalina. Era oluusi kwe yanogeranga emmwanyi. Kyokka ekiro ekyo Pawulo yasula akulungutana. Yalowooza engeri gy'anasisinkana mutaata lubuto. Baali baludde nnyo okulabagana. Era muli yagiranga ne yeepimamu munda nti, "Yii, nga ngubaasidde nnyo, lubuto ananfaako, tangobe bugobi Pawulo waabwe." Bwe yali nga akyali ku ebyo, omwoyo mulala ne gumugamba nti, "Naye ogenderera, lubuto oba muwala, ate oba omuwala akuyise, gwofaayo ki?" Olwo n'aguma ne Katonda teyamuliira mpinga. Obudde n'abuggyako eddiba. Emisana lyonna Pawulo yasiiba yeezigula, yakeera kwoza, era mune Matyansi yamwasika ebbenseni eyaliko n'enziro kubanga mwe yafumbiranga ag'okunaaba. N'amuwa n'ekitole kya ssabbuuni dimiri ya ŋŋombe. Era yamwazika n'ekiwale mwe yasiiba nga ziri azaanise. Anti omumanyi omwavu lwayosa takyala, ate oluusi ayoza kiro. Ebyembi Matyansi teyalina paasi. Pawulo engoye yazigoloza ngalo. Bwe yazizingako nga zimaze okukala n'aziyingiza atere yafunemu obukindo. N'ebigatto byeyalina yabisiimula bulungi nebiddirawo ddala. Era yalaba obudde nga bunaatera okutuuka ne yeezigulako, wamma ggwe bwe yayambalako n'adda buto. Obutuufu ng'oyinza okugamba nti bwe yessa mu kkubo ng'ayimirizza n'abayise era n'abagobeza n'obwama, n'abogeza n'obwama. Teyalwa ng'atuuka wa taata lubuto. Eky'omukisa ne taata lubuto yamusanga awo mu luggya. Yali ava kwerekera mugenyi era kirabika nti yali yategeddeko dda nti Pawulo ali ku kyalo okwo. Era nga n'okumwetegekera amwetegekedde. Anti yamulabira eri n'amubogokera nti, "Mufa Bulaaya, otugamba ki?"
Paulo yesisi wala wabulu olw'okuba nti yali takyayinza kukyuka kudda nyuma kyava amuddamu nti nedda ssebo nzize kulabako obulabi kola buto nti ng'otulabako ki mbadde nti watwegaana dda ye yali akyayongera okufukumulwa agagambo mwannyina temusanyukira kyava ava mu nju n'agamba nti yii naawe baaba olimba omugenyi tomulinda nakutuula n'omubogokera otyo wamma yingira kola buto nti ate kubogoka ki gwe wano towulidde Perusi by'ayogedde bw'abadde ayogera nga tomuwakanyiza Perusi si ekizibu ewooyo ddala ko temusanyukira nti engambo zaakuno nno wamma taata tuula gira otuulira awo era dde musulayo mutya nno yi otubuze ku maaso ko Pawulo nti mitawaana nnyabo ko temusanyukira nti twagiwulira era baaba mulabye najjo ng'otusuulidde omwoyo ozze emizimu gy'ewamwe gikuwunyeko okoze bulungi temusanyukira omugenyi yamutuuza mu luggya era kino Pawulo kyamuyamba okunoonyesa amaaso nnambalirwa oba nno yali ali mu nju oba yali mu nnimiro oba yali agenze mugga leero Pawulo n'abeera awo nga tamanyi kyakukola yali agenda okwevaamu abuuze yagenda okuwulira ng'enswagiro mu mimwanyi muli n'asaba zibe nga ziza munne naye yakyuka mpola n'atunulayo kyamubuukako kubanga enswagiro zaali za jjajja wa waka maama wa lubuto olwo ne temusanyukira eyali anyumya yali aleseeyo ng'ali awo bubeezi pozi yategeera nti Pawulo aliko ebizibu ebibye ebyali bimuleese Pawulo yasalawo gaakusiibula anti nga talaba bw'atandika kumuzza munne kubuuza munne gye yali naye bwe yasiibula bw'ati temusanyukira kyava amugamba nti ne mukazi wo tolinze nakumubuuzaako maama ng'ate empisa zo zisiiwuukidde mu kibuga ne zikamala ko Pawulo nti mukazi wange ataani nnyabo ko temusanyukira nti nambalirwa ffe tubadde tugamba nti n'okukuleeta yakuleese otyo naye wuuyagguse nambalirwa jangu mwana wange olabe kwe yali balo mwana wange n'okusiibula abadde asiibula nga tabuuzizza na gy'oli baze ki mwami Pawulo ogguse ddi tolaga nga tusanyusa okukulaba bwe baamala okulamusaganya Pawulo n'agamba nti munnange nze simanyangako nti eno naye wammwe nze mbadde nzize kulaba ku bakulu bano olwamala ebyo ng'asiibula ko senga nti katugwekereko onaabanga eyazze okusaba omunnyo baamulinnyirako bulinnyizi mu musaayi kyokka yafuna akaseera okugamba nambalirwa nga bw'amuwoze olugendo ko nambalirwa nti njijja kukutumira olwali okubakuba amabega temusanyukira n'asuna ku muwala we nti owange eyali balo ng'ago baasidde yi wawona mwana wange omusajja yenna alinga ataasoma nako ye bannange gundi Perusi atugambye mbu yazze eggulo yasuzeewa kyokka temusanyukira yagenda okulaba ng'ebigambo namba yo tebimusanyusizza bulungi kyava amugamba nti naye ndowooza omusajja oyo wali omwagala nnyo kumaawo obufumbo katonda yabutegeka nze ndaba Sereya asinga Pawulo emirundi mingi mu ngeri zonna senga temusanyukira we yayogera ku linnya lya Sere nambalirwa ne yeekanga n'agigumira mu mutima gwe n'ajjukira ebintu byonna ebyaliwo ku Sande yali eyise abagenyi abaakyala abaali bazze okuwerekera ku Sere ng'aleetawo omutwalo waali lunaku lukulu mu maka ga lubuto olwa Sande eyo eyayita mpozi nga lwenkanako ne Sere lwe yajja okumwanjula ku Sande eyo eyali eyise Sere ne banne baali baleese omutwalo n'ebintu byonna ebyabasalirwa embuzi etambula ebita by'omwenge bina eby'omubisi bibiri ekkanzu bbiri ekibbo ky'ennyama ne ssente enkalu siringi 15 pozi kaatuze katya n'ebbomba y'ebibiri tibye byokka ebyali bikyabula ku bintu ebyali bisaliddwa Sere. Pawulo musajja wattu ali ku kyalo agezaako okutandika obulamu bw'ekyalo abadde yaakatuukawo n'agwa ku mwana muwala nambalirwa ndowooza mumujjukira bulungi akawala ke yafunyisa olubuto ku ssomero gye yali asomesa
nga bambi kalabika kakyamwagala, naye nga ekyana kiwala kiperusi kyekimukola buli we kiyita kigenda kimwogera akagagambo mbu nga bwe yali agezaako okumuganza. Kwegamba Pawulo buli wamu ne kimukyayisaawo. Pawulo agezezzaako okulaba nga yeddaabiriza yezzazzaawo, naye nga tebigenze bulungi w'atuuse wa lubuto. Ekyongera okutulaga nti nno Pawulo afukidde ddala ddala omuboole nti buli wadda buli waalaga aboolebwa okufa n'okulama. Kati tugenda kuba tulaba akatundu akookubiri. Mutwe guno, jukira gwe mutwe guno ogusembayo mu katabo kano, Pawulo kiri mutu. Tulaba ate essuubi Pawulo w'abadde alitadde mu nnambalirwa bigenda bitya, biki ebiddirira. Kirabika nga nnambalirwa gw'abadde ataddemu essuubi ate munnange abadde yeefunira dda mwana mulenzi, abadde n'okumwanjula yamwanjudde okukyala yakyadde dda. Kwegamba Pawulo zaasiba zikola ki? Tezinywera. Awo tujja okutandikira mu katundu kaffe akookubiri. Akuume atakumira mpeera, mwebale kwekumira ku Luganda Radio Podcast. Nga bulijjo Martin Muganzi, mbeerawo wano okubaweereza. Mweraba.